Hola everybody, Sheebah Kalungi aka mother to be and I'm Oluvannyuma lwa Sheebah okuvaayo n'atulaga officially nti ali lubuto n'ebifaananyi bye eby'olubuto n'atandika okubeera nga abita owatali kwekweka nakugamba waneeno nti Sheebah Kalungi agenda tekingira ddala ekkubo Remy Precious Mrs. Bindewa Mrs. Cocktail lye yatwala agenda tekingira ddala ekkubo omukyala Phoebe lye yatwala kwegamba mulimu abakyala bavaayo ne bagamba tetugenda beranga Juliana Kanyomozi tetugenda beranga Rema Namakula tetugenda kuberanga Vinka aba bakyala abasatu benkumenyedde Vinka Rema Namakula Juliana Kanyomozi twabawa credit nti bebamu ku bakyala abakyasinze okuberanga bakweka embuto yes olugambo twalulinanga nti bali lubuto naye nga bakusaba proof ye olubuto lwa Vinka mazima ga Katonda nga togirina naye nga tukimanyi bulungi nti ali lubuto naye ngumutunuzaamu kamera ye ng'ogenda musangawo mutunuzeemu kamera akafaananyi okakubo kapostingira abantu mu dakituufu obukakafu we buli naye nga ffenna tukimanyi bulungi nnyo babloga ababologa nti yes omukyala ali lubuto nga tukimanyi bulungi nnyo Juliana ye sijja kulimba tetwakimanya batono nnyo abakimanyako nti Juliana ali lubuto ne Rema Namakula twakimanya nti Rema Namakula ali lubuto naye nga akafaananyi okafuna nti Rema Namakula ali lubuto kizibu ddala mwana wattu ate abakyasinza okubeera nga batijjisa embuto mwe muli Phoebe ye yagamba sigenda kwekweka olw'ensonga zange ez'enjawulo olubuto lwe naye training omwana we na trending nga tanaba nakubeera nga azaalibwa nti omwana wa Phoebe takyagala kino omwana wa Phoebe kyayagala oyo yavaawo Remy Precious naye yakwasaganya kyekimwe mugamba wadde mugamba muli baddogo simanyi ebiiso omwana biki olubuto olujja kunsira nze olwange ngenda luposting naye yaposting olubuto lw'okubadde lwatandikira paka kubeera nga azaala katulindiridde omukyala kwe nzikiriza nkutegeeze ku Sheebah bugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku n'embeera embi mwoli mu kubeera ng'oyita naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanya onoonyeza omulimu gugaanya empapula zikutawaanya ssente zikuyita myagaana gyangalo otawanyizibwa ensonga z'omukwano Sheebah bugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa mukubireko kweyo ennamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa